Ku ssaawa mukaaga ez'ettutu lya leero abaka palamenti batandise okweteekateeka okulonda omukubiriza palamenti omujja okudda mu kifo ky'ajja kubulanya eyafiira mu ggwanga lya Amerika ku Sunday ya Sabbiiti ewedde. This explains the election of the Speaker today as provided for in the Constitution. Ssaabalamuzi Alfonso Ow'Enyiddolo yakubiriza olutwalo lwa palamenti n'asaba ababaka okweteekateeka okulonda omukubiriza palamenti nga wano omubaka wa Butambalira akulira akabondo kabaka ava mu Buganda Muhammad Muwanga Kivumbi ategeeza Ssaabalamuzi ng'abaka ava mu Buganda bakulembera wamu n'abantu baabwe bennyamivula ebigambo byogeredde abantu ba Buganda n'abakulembeze baabwe era n'amusaba amenyewo ebigambo bye. Wabula Ssaabaminisita Robinah Nabbanja tamuganyiza kubimalayo n'amwambalira nga bw'agezaako okujja palamenti ku mulamwa. A few days ago, Your Lordship, you were quoted in the press making comments to the effect that a particular group of people... Let there be order in the House, please. That a particular group of people... Honorable Member... were tribalistic and Right Honorable Chair were wicked. It was the grouping of the entire and indictment of the people of Central Region. Right Honorable, Your Worship, order. Mr. Chairman, is the Honorable Member in order to divert this House when we are handling a very important is in order. Simply not in order. So would you like to kindly sit down? Two, the Chief Justice has not made any remark here which requires you challenging him as you do. Three, that's why I asked you whether your constituency is Buganda Caucus, which you said it was not. In your constituency, I believe there are other people other than Baganda, so you don't only represent Baganda. Oluvannyuma omubaka omukyala owa Kampala Shamimu Malende ategeeza Ssaabalamuzi nga bwe kitali kyabwekanya okugenda mu maaso n'okulonda ng'abaka bannaabwe Muhammad Seginya ne Alan Siwanyana bali mu kkomera n'asaba nabo baweebwe omukisa okwetaba mu kulonda kuno wabula Ssaabalamuzi kino akigaanye n'ategeeza nga wataliwo tteeka lyonna libakugira kugenda mu maaso na kulonda ng'abaka babiri tebaliiwo. Parliament are entitled to participate in this election. So my point of procedure, my Lord, is that are we proceeding right when we have not established whether any fora has been put in place for the two honourable members of Parliament to participate in this election? Ssaabaminisita Robinah Nabbanja awadde erinnya lya Anita Among okuvuganya ku kifo ky'omukubiriza wa palamenti ate akulira okuvuganya gavumenti mu palamenti Mathias Mpuuga Nsamba n'awaayo eri Asuman Basalirwa era oluvannyuma lwa buli ludda okwanjulira abaka ebikwata ku bantu baabwe batandise okulonda wakati mu budde oluvuganya okwemulugunya kwemu ku kamera enkesi ezikuma omukulembeze w'eggwanga ebadde okumpi n'ekifo ebalondera ng'eriko kamera erengera byonna ebadde bigenda mu maaso. Asking this camera here behind us remove the way so that we have independence as we carry out our election of the Speaker of this House. Ssaabalamuzi Alfonso Ow'Enyiddolo oluvannyuma alangidde Anita Among ng'omuwanguzi w'ekifo ky'obwa Sipiika wa palamenti awangudde n'obululu 21 ate Asuman Basalirwa n'abuukayo n'obululu 66. Honorable Basalirwa Asuman gathered 66 votes. Honorable Among Anita Among gathered 401 votes. Basalirwa akkiriza evudde mu kulonda n'ayozaayoza Anita Among okutuuka ku buwanguzi era n'asuubiza okukolaganira wamu naye okutwala emirimu gya palamenti mu maaso. Ffe nga bali ku ludda oluwabula gavumenti tuli beeteefuteefu okukolagana naye n'okumuwabula bw'abanga ayagadde kuba kiri gy'ali. Ffe tulowooza nti ebirowoozo tubiina, tulowooza nti programs tuziina naye kakati gwe bakwasizza obuvunaanyizibwa. Among oluvannyuma lw'okulayizibwa yeebazizza abaka olw'okumuteekamu obwesige ne bamukwasa ettebe ennene ey'omukubiriza wa palamenti n'abasuubiza nga bagenda okubaweereza bonna watali kubawulamu bibiina na ndowooza zaabwe ez'ebyobufuzi buli omu zakkiririzaamu. Leadership of 11th Parliament will continue to be guided by the vision to have people-centered parliament that is anchored on evidence-based debate. Among era abasabye okwewala enjawukana zibalina ng'abantu wabula bakolaganire wamu mu kutuusa obuweereza ku Bannayuganda. I request that you continue working with me
the same journey for the good of our country. I am also alive to the fact that the House is a composition of different parties and other shades of opinion, and I will strive to ensure equitable debate and service delivery. Oluvannyuma balonze omumyuka omukubiriza wa palamenti nga muna NRM Yebwa avuganyiza ne muna FDC eyaleeteddwa avuganya gavumenti Okoti Moses Junior Biteeke omubaka wa Kyoga ng'ono erinnya lye liwereddwa Nampala avuganya gavumenti John Baptist Nambeshe. Omukubiriza palamenti ng'akuliddemu okulonda kuno Anita Among alangiddemu na NRM Yebwa ng'omuwanguzi w'ekifo ky'omumyuka omukubiriza palamenti wakati mu kuvuganya okutabadde mu nnyo bbugumu.